Abafumbo Philip Serwanja ne Juliet Nalubega we batunkidde maso g'omulamuzi George Watekeriyo wa kkooti ento ensangi mu Kyengera. Tawuni kansonga Serwanja alumiriza mukazi we obuganzi bwa mupakasi waabwe owawaka era ng'ayagala kkooti eno emutakuluzeeko. Saba kkooti esala obuki obwenkanya. Sikyayagala abirina mu maka gano. Abagalana bano bamaze emyaka 28 bufumbo era nga balina abaana 5. Kyokka Serwanja agamba nti kalunsambulira yava e Nalubega okudda ku mpakasi waabwe Godfrey Bantariza yali akola ogw'obukuumi. Ng'ono Serwanja ge yawaabidde nga mulango okumukwanira omukazi ono ekyamuweereza n'okuva awaka nga tajja kubisobola. Namukwata n'asikaali mu nyumba yange mu kisenge mu ensula saa 8 ogw'ekiro. Mu kiseera kino Bantariza atemeza mabega wa mitayimbwa olw'okwekulebeesesa ku mukamukama we. Omulamuzi yawulidde obujulizi ku njuyi zombi. Kyokka nga Bantariza yafuukaka n'aluzaala ng'omuwolwa mulisa ku mmere taleeteddwa mu kkooti. Nalubega asambaze ebyokukkiriza ne Bantariza nga bba musiba ku matu ga mbuzi okumuliisa engo ng'agenderamu okumwonoonera erinnya n'okwagala okumugoba ku bintu bye baakola naye ebbanga. Yabeerawo nga okutandikira ddala nti twabeerawo nga tayagala tulabirira nneekubira enduulu ng'omukyala kati kkooti n'esalawo etu empeyo properties bi watukoze ebintu bingi naye. Omukazi ategeeza ng'ensonga zino bwe zirudde nga talaba ku musajja abonyaabonya ba mumaka ge nga Serwanja. Ye yanoonya wafunira nti nze nkoze ensobi nsobole okwezza ebintu bino kubanga ffe twatutunuulira ebintu bino alinga ayagala ye ate kati yogenda asaba divorce ng'alowooza nti nze yankwata n'omusajja oyo. Alumiriza nga bbawaze nga mwewalira okumuswazaswaza na naye okumuleeta mu kkooti kyali kigenderere. Ate wayogerere ekyo ntino nze kyonaana bujja kukira. Waayagalira asikaali n'amuleeta mu kisenge kyo n'essimu yiino yenakwatira mu kisenge. Yekokodde omuzigo okumubiikiriza nga yatuuka n'okusaba kkooti ebaawukanye olw'empisa za bba. N'agamba nti nze namubbira emmotoka ate nga ne mmotoka yali nga yakimpa omukyala w'ewaka so nga te si emmotoka gye nsoosa okkola ki okuvuga yali mmotoka ya kusatu. Siimuwanga kintu nakimu sirina kye nali muwadde wabula namuwa ennyumba azisoloozi ajjemu ssente zitulabirira awaka n'okuweerera abaana baatakyaweerera essente ng'aziza mu musiguze. Kyokka omusajja ategeeza nti Nalubega takyasoboka nga neebasibwa mu ddiba erimu baliyuza. Omukazi yayongera kwewagala bwewagazi omwana awaka oluwumula lwonna ng'agula haafu y'ennyama ng'agirya bwomu ng'abaana bafumbira ebijanjaalo era ze ensonga ezo olwabaawo ne muleka mu maka. Naye nga okunyigirizibwa mwannyinaze kwayitamu mpuliza bubi. Omukadde azaala omukyala anenyeza omuko okuteekebwa mu byawaka mu lojjodde. Abazadde bonna bwe mbanga munsobezza mulina kutuula ku mmeeza emu temulina kubeera kuteekawo mbeera nti abaana kyawa maama maama omwana kyawa taata mulina kubeera babi. Omusango omulamuzi agongezaayo okutuusanga ennaku z'omwezi 12 omwezi ogwokuna. Joseph Kinobe yakusakidde eggulu lino ku Rwabukedde TV.